Muzeyi Musisi John Kaganda owebuziga katuzo mumude zone abekigago bakunudde musabulie ne bamutwala kiyumba anagwa nga baagala yeetabe mu lukiiko lw'ekikalu lw'abadde yeebalamye asobole okubanyonnyola ekimutunzize ettaka ly'ekikalu yonna okulimalawo era abalage ne bebanaaziikibwanga. Kino kidiridde ab'ekika okutuula mu lukiiko nga balinda omwami ono. Kyokka bagenze okulaba nga talabikako kwe kugenda bamusikambule mu ssabo gy'abadde kubanga ensonga ezibadde ziteesebwako zibadde zimukwatako nnyo. Batunnyonnyodde nti bazzenga batuuse enkiiko ez'enjawulo nga muzeeyi ono tazibeeramu olw'ebigambibwa nti aliko by'amanyi ku byekuusa ku nfa ya kitaabwe. Kalakuta muzeeyi oba yagalanga nkuwanga osomako muzeeyi n'atuuka n'okumugobaawo ngayagala okumutta mu kinaana naye kati obubonaero obujulizibwakolwa. Muzeeyi ku ky'okutunda ettaka abategeezezza nti yasikira kitaabwe era ng'alina obuyinza bwonna obwenkomeredde okutunda ettaka wadde nga baganda be bategeezezza nti kitaabwe yafa mu mwaka gwa 2007 nga n'okutuusa kati tebaabyanga lumbe nga mu ssentebe y'obusika agyewaŋŋamyako bw'ewaŋŋamya. Olumbe lwamulema okwabya ali ku bintu bya musajja ali mu kusimika binyaza ali mu kulya ssente. Bayongeddeko nti ensonga y'okutunda ettaka baagitwalako ne mu kkooti era kkooti n'eyimirizza okutunda nga waliwo n'amayumba agaali gawandiikiddwako ebigambo ebiraga nti tegatundibwa. Kyokka muzeeyi Musisi n'agenda mu maaso nga bugolo n'ayisa olugaayi mu biragiro bya kkooti n'agatunda. Okuleeta difensi ye ng'afunjalera agamba tatundangako ate asiba atunda kadde wa muzeeyi olaba watunula ennyumba yali ennungi ennyo yalibudawo watunula naye nga watufuzizza n'atuuka awo ngaffe tusize ennyumba z'apangisa zitunda zezituwabudde nti kati omusajja akutumala bumazi naye nga omusajja myaka gyayinza okukola ekitto kisibuekyo. Muzeeyi alabye ab'enganda bakalambidde n'abategeeza nti tajja kwogera kigambo kyonna kubanga mubbi n'olwekyo bamutwale ku poliisi. Omubbi bamuteeka wani? Mukomera. Awo wetunakolera statement entwala wa erugira kubanga nnaba. Naye kino kyagala kuteesa na. Nedda sijja kuteesa mu kika. Omusirikale wa poliisi Mwangi Moses asabye ab'ekika badde mu kkooti bagonjoole ensonga zino ekintu ab'ekika kye bakkiriza. Seguja Decent yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV e Buziga. Toyina ky'ogenda kunyega bakkuti kasitina kye tugenda kukola ki?